Wange ne mwannyinaze alaba ebigambo bino mu kiseera kino, neebaza Katonda olw'omukisa gwakuwadde bwakulesewo nga oli mulamu. Mwebaza kubanga akuwadde ebyokulya n'ebyokunywa n'ebyokwambala. Erinnya lyetukuvu lyebazibwe nnyo era liweebwa ekitiibwa. Weebale okubeera ng'olaba ebigambo bino era ng'obigoberera. Osobola okungoberera ng'osubscribinga ku YouTube channel yange eri mumanya ga Pastor Sebaggala Ivan Samuel, oba ng'olikinga page yange eya Facebook mu mannya ga Pastor Sebaggala Samuel. Mukama ajja kuwa omukisa gw'amaanyi ng'oyongera okulaba ali n'okwongerayo vidiyo eno eri abantu abalala. Mukama, tukwebaza nga tugenda okuyiga. Yogera n'obulamu bwaffe tutegeere ekigambo kyo. Ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe bwe tusabye, amiina. Twogera ku ssuubi ery'okudda kwa Kristo omulundi ogwokubiri, ebyo ebigenda okubeerawo Yesu Kristo ng'akomyewo. Mu kitabo kya Tito essuula ey'okubiri olunyiriri lw'e13 mwe muli ebigambo ebigamba nga tulindirira essuubi ery'omukisa n'okulabika kw'ekitiibwa kya Katonda omukulu era omulokozi waffe Yesu Kristo. Bassebo, tulina essuubi ery'omukisa lye tulinda. Abantu balindirira ebintu bingi, oluusi ne bibasala. Balindirira ebintu bingi ne batabifunamu. Balindirira ebintu bingi nga birina omugaso mutono. N'abamu babirindirira ne bafundikira ng'obulamu bwabwe bulindidde bwereere. Naye tulina essuubi lye tulinda, ng'essuubi lino lya mukisa, kwe kulabika kwa Katonda omukulu era omulokozi waffe Yesu Kristo. Okulabika kwa Yesu lyessuubi erisinga obunene ensi yonna lyeteeka okuba nalyo. Naawe gwenjogera naawe lyoteeka okukuuma mu mutima gwo nga terivaamu. Bebulaniya essula 9 olunya olwa 28 lugamba nti okusookera ddala musaana okukitegeera kino. Agamba nti era ne Kristo bw'atyo bwe yamala okuweebwayo omulundi ogumu okwetikka ebibi by'abangi, alirabika omulundi ogwokubiri awatali kibi eri abo abamulindirira olw'obulokozi. Ne Kristo bw'atyo yalabisibwa omulundi guli bwe yajja ku nsi n'afa ku lw'ebibi byaffe, kyetuva tukoowola abantu bonna okumukkiriza balokolebwe. Agenda kulabika omulundi ogwokubiri, naye tagenda kulabika mulundi gwakubiri ng'alabika kuggyawo kibi oba ng'alabika kulokola boonoonyi, naye agenda kulabika omulundi ogwokubiri eri abo abamulindirira basobole okulokolebwa. Oteekwa okubeera ku nsi kuno ng'oli mulindirizi, kubanga Yesu akomawo kutwala bamulindirira. Ekibuuzo kibuuzo, oli mulindirizi wa Kristo? Ekyo kikulu nnyo mu bulamu bwo okukirowoozaako. Ensi olwaleero eyina okubuusabuusa mu kujja kwa Kristo. Era mu Peetero ekyokubiri essuula eyokusatu olunyiriri olwokusatu paka ku lwokuna agamba nti okusookera ddala musaana okukitegeera kino, nga mu nnaku ezisembayo abasekerezi balijja n'okusekerera nga batambula okugoberanga okwegomba kwabwe bo, ne boogera nti okusuubiza kw'okujja kwe kuli luuyiwa, kubanga bajjajjaffe kasokedde nga beebaka bonna bibeera bwe bityo nga bwe byabanga okuva kutondebwa kw'ensi. Mu nnaku ez'oluvannyuma abasekerezi balijja. Waliwo abantu abalyebuusabuusa essuubi ery'okudda kwa Yesu. Waliwo abantu abagenda okulitwala nga si kkulu. Waliwo abantu abagenda okulitwala nga essuubi lino teririiyo. Bw'obanga oli omu ku abo ababuusabuusa okudda kwa Yesu, naawe Bayibuli ekuteeka mu ssuluba eri abasekerezi abagamba nti emyaka gyonna bukyanga mwogera Yesu kudda nga takomangawo. Naye nina bye njagala okukutegeeza. Mu Peetero ekyokubiri essuula 3 olunyiriri olwokutaano tusa ku lw'omusanvu agamba, kubanga bagenderera okwerabira kino, ng'ekigambo kya Katonda, eggulu eryaliwo edda n'ensi byatondebwa kuva mu mazzi era n'ebeera wakati mu mazzi. Si bwe kiri bannange? Agambye nti amazzi gano ensi eyo ey'edda ge gaagisaanyaawo n'ezikirira, naye olw'ekigambo ekyo kye kimu eggulu n'ensi ebiriwo kaakano biterekeddwa omuliro nga bikumibwa okutuusa ku lunaku olw'omusango n'okuzikirira kw'abantu abatatya Katonda. Gwe nno omusekerezi weerabidde kino, ti olunaku lumu ensi eno yasaanyizibwawo amazzi. Katonda bwe yagitunuulira nga abagiriko bonna emitima gyabwe mikyamu, n'alokola emyoyo 8 gyokka, ye Nuuwa ne famire ye. Olunaku lumu ensi eno yali esaanyiziddwawo amazzi. Kyava awandiise n'agamba nti ensi eterekeddwa muliro. Byonna bye twegomba ku nsi kuno ku lunaku olw'omusanvu bigenda kusirikka awamu n'abo abatatya Katonda. Mu bubaka bw'olunaku olwaleero tugamba, tobeera musekerezi, tobeera muntu atwala ssuubi lya kudda kwa Yesu nga teriyina makulu, tobeera muntu alowooza nti Yesu tagenda kudda. Kyo Bayibuli yakyogerako nti bwe batyo balibaawo, naye baba ne kye beerabidde nti ensi eno yali ezikirizdeko n'amataba, so nga bwe kyali ku lunaku luli era n'eno eterekeddwa muliro. Kijja kuba kibi nnyo ensi eno bw'erizikirizibwa n'omuliro, naawe n'ozikirizibwa wamu nayo. Olunyiriri olw'omwenda mu Peetero ekyokubiri essuula ey'okusatu, Mukama waffe talwisa kye yasuubiza ng'abala balowooza okulwa, naye agumiikiriza gye muli nga tayagala muntu yenna kubula, naye bonna batuuke mu kwenenya. Okudda kwa Yesu tekuluddeewo nti Kristo y'atayagala kudda, naye kisobokera ddala era nga kituufu okuba nti alinda ggwe weenenye, okuba nti alinda ggwe okyuke, okuba nti alinda ggwe ozibwe buggya. Tayagala muntu yenna kubula, naye ayagala bonna batuuke mu kwenenya. Kozesa ekiseera kino nga Kristo tannaba kudda okuddamu okuzimba enkolagana yo ne Katonda n'okuzimba obulamu obuggya mu kigambo kye, kubanga bw'alikomawo omulundi ogw'okubiri nga bwe yasuubiza mu Yokaana essuula y'ekkumi n'ennya olunyiriri olw'okusatu nti obanga ngenda okubateekerateekera ebifo, ndikomawo nate ne mbatwala gye ndi, nze gye ndi nammwe mubeere eyo. Yesu Kristo agenda kukomawo atutwale gy'ali, eyo gy'ali tubeere eyo. Kati essuubi eryo likugwanidde okubeera mu bulamu bwo, kubanga ensi si butuuliro, ensi si kifo ekirimu emirembe, ensi si kifo ekirimu essanyu, ensi si kifo ekirimu ebirungi. Bye tukola byonna bifaafaagana, bye tufubako byonna okukola bikoma wano. Yesu yatukakasa nti ajja kudda, kyenva asaba essuubi eryo libeere mu bulamu bwo, oleme okumalibwawo ebikwetoolodde, naye obeere n'essuubi nti ensi eno erikoma ne tulyoka tutuula mu eyo ey'emirembe n'emirembe ejjudde essanyu awamu n'obuwanguzi. Okudda kwa Mukama waffe Yesu Kristo bamalayika be baali bakwogerako mu bikolwa essuula emu olunya olw'omwenda okutuusa ku lw'ekkumi n'olumu. Bwe yamala okwogera ebyo nga batunula, n'asitulibwa ekiro ne kimutwala okumuggya mu maaso gaabwe. Bwe baali beekaliriza amaaso mu ggulu bw'agenda, laba abantu babiri ne bayimirira kumpi nabo nga bambadde engoye ezitukula, abaayogera nti, Abantu b'e Ggaliraaya, kiki ekibayimiriza nga mutunula mu ggulu? Oyo Yesu abaggiddwako okutwalibwa mu ggulu alijja bw'atyo nga bwe mulabye ng'agenda. Oyo Yesu abaggiddwako okutwalibwa mu ggulu agenda kudda bw'atyo nga bwe mulabye ng'agenda. Bye bigambo bamalayika bye baalekera abayigirizwa awamu n'abatume ba Yesu nga bamutunuulira ng'alinnya mu ggulu. Okudda kwa Yesu kukakafu, kugenda kubeera kwa mazima, kugenda kubeererawo ddala. Tagenda kudda nga muzimu. It will be a literal event. Kujja kubeererawo ddala. Era Bayibuli kyeva egamba mu Kubikkulirwa essuula emu olunya olw'omusanvu nti laba ajja n'ebire, buli liiso lirimulaba, n'abo abaamufumita, n'ebika byonna eby'oku nsi birimukubira ebiwoobe. Weewaawo, amiina. Laba ajja n'ebire, buli liiso lirimulaba. Yesu tagenda kudda nga muzimu. Yesu tagenda kuddira mu mbeera ya kwekweka. Yesu tagenda muddira mu mbeera nga tomanyi. Bayibuli egambe buli liiso lirimulaba. Olw'ekyo Yesu kyava yalabula abantu bonna abalwogera ku kigambo ky'okudda kwe ne balimba abantu mu Matayo abiri mu nnya olw'abiri mu ttaano n'abiri mu omukaaga, bwe babagambanga nti laba ali mu ddungu temufulumanga, laba ali mu bisenge munda temukkirizanga, kubanga ng'okumyansa bwe kuva ebuvanjuba ne kulabikira ebugwanjuba, bwe kutyo bwe kuliba okujja kw'Omwana w'omuntu. Yesu Kristo agenda kujja, buli liiso lijja kumulaba nga bwe yagenda bw'agenda okudda, nga tusobola omulabako n'amaaso, oyo omununuzi waffe era omulokozi waffe. Era agenda kujjira mu kitiibwa eky'amaanyi, Matayo 16:27 bw'agamba nti kubanga Omwana w'omuntu agenda kujjira mu kitiibwa kya Kitaawe ne bamalayika be, n'alyoka asasula buli muntu nga bwe yakola. Otambudde otya? Okoze biki? Omwana w'omuntu ajja, ye Kristo Yesu, kusasula buli muntu nga bwe yakola. Obulamu bwo obuteesiteesi olw'okudda kwa Yesu. Ebikolwa byo biraga nti olindirira Kristo. Obulamu bwo obuteese mu mikono gy'akuwanguzi. Saba Mukama akuwe omukisa ng'oyingiza essuubi lino ery'omukisa ng'era olowooza ku kudda kwe. Mukama akuwe omukisa.